Morning tetwagala kutwala wa dakika emu yokka ani gwofunye gena maso ya omulebe wa Soul TV twangala okulamusako yonna gy'oli wasota sebo wasota nyabo amanya nze Muhammad Wamala ate ffe twakedde eno ku kitebe kya NRM olunaku olwaleero ekibiina kya NRM ekisuubira okuba nti fundikira enteekateeka akakiiko akafuzaako ku ntikko kagenda kubakalangirira ekiddako oluvannyuma lw'okulabika nti emirundi ebiri basinkana ne batakkaanya ku roadmap oba enteekateeka y'akamyufu okalina okuba nga katambuzibwa naye olunaku olwaleero tukedde ate tuli n'omuwanika ow'ekibiina National Treasurer owa NRM era ng'aliko omubaka omukyala ow'Enakaseke yaliko minisita ow'ebyamawulire n'okulungamya eggwanga ate ng'era aliko minisita ow'akanyulo ak'eruweero omukyala Rose Namayanja Nsereko omwanika ow'ekibiina tugenda kumukwanjulira tumaze omukwanjulira agenda kubanga akubuuzaako honorable tugenda kubeera tutandikirawo tulina ensonga alina obudde butono nnyo kubanga bali mu kayisanyo kakugenda ate eri ssentebe w'ekibiina Entebbe pulezidenti w'eggwanga abeere nga bagenda maaso n'okubaganya ebirowoozo ku nteekateeka era seeke gye bujjako awo ejja kuba evaayo n'ekyenkomeredde ku nteekateeka z'ekibiina honorable lamusa ku balabi ba Soul TV tubeere nga tutandikirawo. Abalabi ba Soul TV mbalamusiza nnyo nebaza Katonda nti atusobozesezza okuba nga tuli balamu mu mbeera yonna embeera gye tulimu eneya kazigizigi naye ate netusigala nga tuli balamu ati netwebaza ne byonna byatusobozesa okukola n'okuba nti leero tusobola okuba wano nga tuwuliziganya. Olina akadde katono era otugambye odduka tusooka otubulira enteekateeka zasse ku lunaku olwaleero puroguramu eri etya era abawagizi oba bannakibiina basuubira ekyo olunaku lwaleero. Ekisooka nti Central Executive Committee ke kakiiko ak'oku ntikko akateekerateekera ekibiina kyaffe ekya NRM era nga bwe tumanyi nti tuli mu kweteekerateekera okulonda okwa 2021 NRM kibiina kya nteekateeka nti tuba ne programu ya ddi lwe tunaakola kyate ekyokubiri NRM tugamba is a mass party. Mu Luganda nandibadde ngamba nti kibiina gaggadde kye kibiina ekirina enkola etwaliramu abantu bangi nnyo. Tulina structures okuva ku kyalo, tulina structures mu ngeri nti n'okulonda okusalawo ani anaakwata bendera ya NRM. It's a big process. It's a big process. Tetutula butuzi mu hall bwe tuti okugeza president yabeera national conference abantu omutwalo gumu n'ekitundu ye conference ndoza mu Africa ezimu ku nnene oba yesinga because n'ebibiina ebibaddewo nga kyama kya mapinduzi balina national conference y'abantu 13,000 naye tuza abantu omutwalo gumu n'ekitundu kuva mu bitundu ebyenjawulo okuba akalulu ani anaabeera flag bearer ku bwa president. Kakati bwe tutuuka ku babaka buli memba wa NRM mu constituency eyo akuba akalulu ku ani anaabeera omubaka we ani anaakwata bendera y'ekibiina kye. Kituyamba kinene nnyo nti abantu bwe basalawo baba bangi. It's not by accident nti mu parliament tubeera ne numbers beyond 80% kubanga tugenda okugenda mu kalulu kali nga ffe abaffe basazeewo mu bungi so si ffe kutuula eno era nowe njagala okutegeereza abatulaba nti waliwo ebyayogerwawo nti oba obukiiko bugenda kutuula eyo seeke esalewanya n'akwata bendera nabiki ekyo tekiriwo era ekimu ku nsonga lwaki tubadde tetunnafulumya roadmap nti twagala tulabe nti tufulumya roadmap naye nga tulina enteekateeka ng'egoberera ssemateeka waffe ate mu ngeri y'emu nga egondera ne standard operating procedures enteekateeka y'ebyobulamu. So ekyo kyekibaddewo we wabadde awo kanyola bikyawo okulaba nti tufubye tutya nti ssemateeka yaffe esigala ekola naye ate nga tetutadde bantu baffe mu mbeera esaasaanya bulwadde. N'olwekyo olwaleero tutudde ne bannamateeka baffe n'ab'ebyobulamu ne tukubaganya ebirowoozo okulaba tukijjeyo kitya era tujja kuba tutegeeza Bannayuganda nga tumaze Central Executive Committee tufulumye roadmap bwe tunamala okufulumya roadmap ne guidelines zijja kuba zifuluma ate ekirala nti tuli set for the special interest group
nominations ezigenda okubeerawo nga 29 omwezi guno so zinagenda okutuuka nga ffe tumaze okufuna ba flag bearers. Honorable kino kyajja twagenda mu covid nga mulina enteekateeka y'endaga yero neyimiriramu kati covid atutte ebbanga kati ya myezi 4 kuba twali tusuubira nti mujja kuvayo ne register mugenda mutya wansi nga tamunaba kufuna register ntuufu. Endaga yero yagenda okuva covid yagenda okubaawo ng'endaga yero ebitabo byaffe byonna bikomyewo okuva mu byalo by 20th twali tumaliriza 20th March ebitabo byonna byali bimaze okukola ki yellow books zaali zimaze okukomawo okuva mu byalo bya Uganda emitwalo 6 n'okusoba. N'olwekyo kyetubaddemu ennaku zino okulaba nti tukola verification na buli kimu era bonna tujja kuba tubibanjulira Secretary General ajja kuba ategeeza eggwanga waawe tutuuse na buli kimu naye nga kyenjagala okukakasa bannayuganda nti endagayero yatambula bulungi era ye register kwe tugenda okusinziira membership register bwe tumala ogitegeka bulungi nnyo tugikwasa akakiiko kaffe ak'ebyokulonda olwo neefuuka voters register mu primaries. So far tentatively mwalimu abalonzi nga bamekabe kutulengedde ate bavuddemu ennaku zino bangi beyongerako oba bakendeeramu okusinziira ku 2011 programu eyo Secretary General ajja kuba abategeeza mu butongole nga buli kimu kiwedde nga tumaze okuva mu Central Executive Committee sandyagadde nga ne SEC tennaba no SEC tulina okusooka okwanjulira SEC nga tetunaba naye nga omulimu gwatambula bulungi and we are so proud of the exercise. Olaba mugenda mu SEC olunaku olwaliro naye nga bannamwe bavuganya nabo ku ludda oluvuganya oba wabula mu government olwa opposition balina ensonga zaabwe nabo bennyini abamu bavuddeyo ne beesogge ne wammwe abamu bazze eri abamu bamusobodde okubasendasenda ne bajja ate abamu babavuddeko ne beegatta ku ludda oluvuganya gavumenti. Twalengedde jjo omukyala Nabira wa FDC bamunye tiketi mulina enteekateeka okulabika nti mumusendasenda gye kubanga ekifo kyajjako kyamaanyi e Kampala Lord Mayor. NRM ffe tuli mugendo it's a bus eri open buli muntu ajja ate tetulina gwe tugaana bangi abazze nange kenyini nali mu UIP olwaleero founder founding vice president of the Uganda Young Democrats naye olwenkola NRM ennungi olwaleero atonsanze wano ku kitebe kya NRM ng'omu ku bakungu abaliwo n'olwekyo ffe twaniriza buli muntu yenna era kyenatandikiddeko luli lwaki NRM yankizo nti ffe teri ebyo nti gundi bamumye tiketi abantu bali be bagikuwa abalonzi bennyini nti bwe kubanga ku kyalo kuliko abalonzi 3 mu National Electoral Commission Register nga 205 ba NRM 205 abo bonna bajja kuba akalulu kiba kizibu naye kati bw'ova wano nti ngenze ku kitebe kya party headquarters bampe card tubasasira busasizi era ebyo tebibulamu mu nkola bwetyo naye awulira nti anyigirizibwa ffe buli omu tumwaniriza jenga bwali era okitiibwa Nabira tumwaniriza bwasalawo okujja ne tutambula bulungi n'ajja mu kibiina ekyenteekateeka. Honorable mwamulako ddi oba bakamwe bawumulako ddi twalengedde omukyala leader of opposition Winnie Kiza yagala kyagenda kudda mu elective position ya politics gwe wavaayo kubanga naye wali mbako okuva 2006 paka 2016 yes wasooka kujjanga abavubuka nojja n'okiikira Nakaseke paka 2016 then n'okwata gino egy'okulabika nti ate oddukanya ekibiina mwabamwe bawumulako ddi abaffe baani nze kennyini mulina bannamuka nze kennyini nze gwe wadde ng'ekyokulabirako anti katugula okwa wajja eno n'oddukanya gya kibiina naye tulengera bangi abamaze kumpi mu palamenti ebisanja n'ebisanja tebawummulako ababaka baddembe buli omu aba n'ensonga ze n'owekitiibwa Winnie Kiza yabadde n'ensonga ze naye ffe abantu be basalawo ekisooka si gwe ng'omuntu bw'oba tosazeewo abantu basalawo ng'ababaka naye okujjako ffe konsaani yaffe enkulu ya kifo kya president ekifo kya president ababaka
njagala mukole research yammwe over 75% buli kulonda ababaka bakyuka turnover eyababaka yamaanyi nnyo so ababaka basobola okukyuka ne parliament yonna 100% basobola obutadda naye eggwanga ne lisigala nga litambula bulungi naye ffe tulowooza waliwo enjogerega nti president Museveni ate lwaki naye tawummulako omutwe guba mutwe omutwe guba mutwe n'olwekyo nadde mpa abantu ekyokulabirako nti omuvuzi wa pikipiki ne bweba gaali bw'aba afuna helmet tagisiba mu kifuba tagisiba mu lubuto tateeka ku magulu helmet ebeera ku mutwe so kati ffe nga NRM omutwe gwaffe president Museveni helmet gwe wetusooka ogiteeka nti kasita omutwe gutereera ebyobufuzi nga bwe ngambye nti ababaka bonna basobola okuggwawo eggwanga ne litambula nga ababaka tebakomyewo balala ne bajja bate kiba kyangu kuba tulabyeko ensi decades kati 3 emyaka 3 Somalia president yavaawo byadda mabega Libya yavaawo byadda mabega nawalala wangi so oyo gwe tukyasaba asigale nga tukwatidde bendera abasigadde ababaka basentebe bero C3 aba 5 abaki bademba okugamba nti nkomye wano tekikosa nnyo ggwanga lyonna kiyinza okukosa constituency emu naye tekikosa nnyo ggwanga ali busy ssentebe addukanya egya gavumenti mwabakuba ekikono baali baagala kujja kulabika nti bakwata ekya ssentebe wa NRM baani ssemateeka yaffe ekikola ffe tetulina teri gwe twali tulemesezza kubanga ssemateeka ya NRM ekolebwa oba ekakasibwa national conference so national conference omuntu yenna alina kya amendment gyayagala okuleeta na buli kimu waddembe naye wetwogerera olwaleero ffe nga NRM ssemateeka yaffe egamba nti national chairman ekisooka waliwo ebibiina ebimu nga bigamba national chairman yanaabeeranga flag bearer kati ate ffe awo tusingawo demokrasi owaffe asingako awo nti wabeerawo national chairman naye ate netulonda ne flag bearer so ejja national chairman tuli bamativu agikoze bulungi ate nejja bwa president agikoze bulungi mwetegekedde mu kya poliisi kubanga poliisi ngetulugunyiza aba opposition kuba abala babadde bazzayo empapula zaabwe ngebakugira mwe mugenda kugikola mu kya poliisi ekisooka nti poliisi nga institution omulimu gwayo si kutulugunya bantu naye mu kitongole mubaamu individuals abayinza okukozesa excessive force it's only nga bakozesa excessive force lwebaba basusse we balina okukoma era ekyo bavunaanibwa ate bw'ogamba aba opposition walabye ennaku ezo owekitiibwa Luzige chairman Mitiyana chairman LC5 abeero DU bamuyuyiza naye nga baba individuals mu kitongole naye nga omulimu gwa poliisi is to ensure there is law and order ogwaffe bannayuganda is kukwatagana na poliisi bulungi tukole emirimu gyaffe naye nga ekyokutulugunya kyekiri kyenagambye abantu babadde bakitwala bulala mu public nti era NRM tenatuwa road map tenakola ki waliwo enjogera egamba nti philosophy omu yagamba nti if you are to spend 12 hours cutting a tree spend 8 hours sharpening the axe tingogenda okutema omuti bwe kiba kinakutwalira essaawa 12 kozesa essaawa 8 ng'owagala embazzi okuwagala okwo is the planning so kati ffe planning yaffe gye tukoze tuli bakakafu nti tujja kubanga tugondera buli kimu ekyetaagisa gwe kulwa owulira mulinga ekisaawe ekiri leveled bulungi erimu aba NRM ne bannaffe abali ku ludda oluvuganya bomba mugenda kusamba mpiira kuba bagamba nti emikono egyabwe misibe ate mmwe mwagala mutebe mu ggoolo yemu naye mwenja mwe mwetaaya bulungi kiki ekilevelinga ground ge mateeka ge tukolerako tulina the Electoral Commission Act tulina Presidential Elections Act Parliamentary Elections Act byayisibwa mu parliament ate ku mulundi guno tebabikutte nako bulijjo buli tuba tugenda mu kulonda
wabadde nga wabeerawo ennongoosereza mu mateeka ago naye ababaka bennyini n'abo positions ekisalabyeyo yaleese private members bill kugamba nti kino temukikola kino temukikola. Ekyokubiri nti parliament yayisiza emabegakaawo kubanga parliament ye leveling ground really it is parliament ne ssemateeka n'amateeka ago ag'enjawulo nti parliament olwa standard operating procedures the Public Health Act yalagira nti twe tuba tukola ebibiina ebyenjawulo birina constitutions ez'enjawulo. Eriyo ekibiina nga kigamba nti ffe tujja kusimba mu mugongo, ekirala nga kigamba nti tulina kubeera mu secret ballot, ekirala nga kigamba nti tulondera ku byalo, ekirala kigamba nti tugenda mu ofiisi y'omukulembeze w'ekibiina ne tusala waani yeesimbawo. So regulations parliament ze yazisizza zawadde menu ez'enjawulo kubanga ssemateeka w'ebibiina ebyenjawulo ali wansi w'amateeka ga Uganda gonna nti ne NRM constitution eri wansi wa statutory instrument eyayisiddwa. So kati statutory instrument etuyamba ffena kwekwe ku leveling ground kuba senga statutory instrument yagambye nti okulonda kujja kuba kwa lining up I mean nga teyabaddewo okugeza naye nga bagambye nti mulina kukola mu mbeera bweti. So ebimu ku bi leveling ground are the rules of the game and the rules of the game ge mateeka kwe tutambulira era independent electoral commission kwesinziira okuba nti etuwa guidelines. Ansikunaba mu kino kyabadde nkugamba nti abavuganya government baba bavuganya mu abali mu government NRM bagamba nti abamwe bayitawo with impunity wadde waliwo standard operating procedures ne guidelines za COVID bo bagenda maaso kati bakuba ne campaign naye they go with impunity police tebakwatako bali olutegeko kubanga oli yagambye nti yabadde asinkanye baŋŋanda ze tewali kye bamukoze naye opposition bwe yagendako okuba yorali okawuka bantu basatu be yali erina babakwatirawo andi kakati ekisooka nga n'ebyokulonda obitadde ku bbali ng'ekibiina ekya NRM tukubiriza bannayuganda bonna regardless of kibiina ky'olimu oba olimu NRM oba olimu DP oba FDC oba tolina kibiina ekikwatagana n'ebyobulamu twagala kubasaba bagondere ebiragiro ebyo. So nga ne pate naffe kitukakatako okwongera okutegeeza abantu baffe wonna gye bali nti buli omu buli kyakola bwe kiba nga bagambye nti tosuusa bantu 5 enjawulo eriwo be bamu ku bannaffe ab'opposition n'agenda mu butale kuba kati bw'ogenda mu katale noga nti ngenze kugaba naturally wabeerawo commotion ng'omukulembeze yenna wabeerawo that commotion gye twagala okuavoidinga. So mu mbeera eno tubeere n'enteekateeka nti abantu mbayise waliwo social distancing balina masks ate abatasukka abo bateekeddwa kubeerawo tuleke tukole enteekateeka zaffe. Kino kinaabako kwagenda mu sseeka eri baminisita ne ba MPs aba NRM abafulawutinga COVID guidelines. Seeke tunuulira ensonga zonna era nga bwe ngambye nti roadmap yaffe ebimu ku bibadde bitannagifulumya kulaba nti tuteekateeka tutya okulaba nti tugondera mu byonna bye tukola era ekimu ku byo kwe kutegeeza bonna abateekateeka okwesimbawo okulaba nti bagondera enteekateeka y'ebyobulamu. Tuline Honorable Rose Namayanja Nsereko yembaka yaliko mbaka ow'Ennakasiko omukyala kabona gavumenti yaliko ate minisita ow'ebyamawulire n'okulungamya eggwanga ate ng'era aliko minisita omubezi ow'ensonga eza Rural Triangle. Tugenda kuddako mu studio katono nnyo okufuna ka break ate obanga adduka ajja kufuna ekibuuzo kyomu 2-3 okuva eri bannaffe abali mu studio then tuwumbewumbe olunaku lwa leero tumuleke ate agende yeetegekere seeko olunaku lwa leero. Democracy tetali eyo tebamulina ekyo kimu. Ekyokubiri people power bapositinze ennaku ezo nga bagamba nti bali mu offices zaabwe. NRM emaze mu buyinza emyaka 30 terina kizimbe lwaki tebazimba. Ekyokusatu mwe President Museveni yakotte enkasi ya Republic of Uganda. Ekibiina nga bano abali mu administration tusubira nti be bandibadde ba planningira ekibiina
bo plan yaabwe y'emyaka 5 nga pate egamba ki oba baba kyakobye naffe kyetukoba tugenda bugenzi president kyasalawo kuba ye bwe bada ali planningira eggwanga bonge ekibiina abakoze eki as a party emyaka gino 5 egiwedde era ba planninga kola ki emyaka 5 egiddako. Ebyange biringa bibiri oba oliawo ebibiina byonna ebigenda okwetaba n'abantu sekinoomu abagenda okwetaba mu kalulu k'omwaka gwa 2021 akakiiko k'ebyokulonda kali open ne kagamba nti aliko ne kyatategedde waddembe okutambula n'agenda n'abaako ne kyeyeebuuza naye mu nteekateeka eyo bannayuganda balina ebibuuzo bino wammanga. Ekisookera ddala awali ekitebe ky'akakiiko k'ebyokulonda gye buvuddeko mwami Byabakama yagamba nti baba wansaleesalewa paka Novemba okuva mu kifo ekyo UNRA yeetaaga okukozesaawo era agamba nti emu ku nsonga ezamusisinkanya omukulembeze w'eggwanga kulaba butya bwe bagenda okukigonjoola. Bonga bannakibiina abagenda okuteekinga part ova akalulu k'omwaka gwa 2021 balaba nti isi yeeteeseteese ekimala okukola kino akasente weekali akanaabasengula oba. Ekibuuzo ekyokubiri kiri ku constituencies empya ezakakasibwa gye buvuddeko mu kakiiko ka Parliament. Bonga ekibiina kya NRM beeteeseteese batya okulaba nga nayo kale tugambe nti bavubayo basobole okuba nga bongera ku muwendo gw'ababaka be bayina mu Parliament. Enteekateeka ya constituencies empya yo eyimiridde etya eri ekibiina ekya NRM? Yes, tukomyewo ate eri Honorable Rosemary Namayanja Nsereko agenda maaso okubanga addamu ebibuuzo bibembuziddwa badde bingiko. Honorable bakubuuza ebibuuzo badde bingi bagambye ekitebe ky'ekibiina mu kizimba ddi mwatulaga luli mu enamone nti mwakigula ekifo mwakigula enteekateeka z'okuzimba zitandika ddi ez'ekibiina ekitongole ekitebe ky'ekibiina kyo kitandika ddi okutambula. Ekisooka nti twebaza Katonda nti we tuli kati waffe tuli maka gaffe amatongole era tujja kuba tutegeeza Central Executive Committee ejja kuba etegeeza bannayuganda dirwe tutandika naye nga nalyo ebbanga terijja kuba ddene lwakuba nti kati ate tukyali mu nteekateeka eno ey'akalulu. Ekirala nti mugamba democracy naye mu kibiina temuli democracy wa kimemete nti omuntu n'avaayo okulabika nti yeesimba ku mukulu temuwadde ekyagaanya. Teri gwe twali tuganye kwesimbawo kubanga enkola yaffe nga bwe nagambye butafaanana bibiina birala nti tebatuula bantu basatu ne baga nti gwe presidential flag bearer nti oba ne batuula abantu 10 oba oba ne bwe baba 100 ffe tutuula mutwalo gumu n'ekitundu naye nga n'okukola ekyo nti wabaawo expression of interest. Bannayuganda bonna baweebwa obudde yenna munnayuganda gy'ali bagamba ayagala okwesimbawo okukwata bendera ya NRM ng'atuukiriza ebisaanyizo ekisookera ddala ng'alina ebisaanyizo constitution byeragira omuntu byalina okubeera nga president ng'avuganya kuba president. Ekyokubiri nga omuntu oyo member wa NRM bateekawo expression of interest ne bajja bapiikinga empapula ne bategeeza electoral commission ya NRM nti baagala okwesimbawo ku kifo ekyo. Central Executive Committee netuula era neweereza amannya ago mu NEC negatwala mu SEC mu National Conference. So teri munnayuganda gwe bali baganye nga oba memba wa NRM nga atuukiriza ebisaanyizo ne bamugana okwesimbawo buli omu wa ddembe naye President Museveni awangula bulijjo olwa majority. It's the basic politics is about numbers. Eko mwetegese kuzino constituencies empya eza 15 ezalangiriddwa mu Parliament. Mwetegese mutyazo okulabika nti muzitwala. Ffe ne bwe balangirira mmeka ffe twetegese ssebo. Nga bulijjo it's not by accident nti tuwangula percentage ennene wetwogerera tuli ku 83% ababaka mu Parliament. So tweteekera NRM kyekibiina kyokka ekiteekawo aba candidates okuviira ddala ku kyalo ku chairman wa LC1 okutuuka ku president buli wamu NRM ebeerawo ne candidate. Yes, so we are set zonna constituency parliament bweneziisa
nazo tujja kuba tweteeseteese. Honorable kino njagala okyogere okiddemu nga yaliko omubaka wa parliament. Tulaba nti numbers nene nnyo bwe tulaba special interest groups eziri mu parliament, UPDF abaliko obulemu banaffe kati baagala ne slots endala 5 ez'abakadde. Gwe bw'otunuulira almost tugenda mu parliament ng'erina ababaka bw'otunuulira cities empya kati waliwo city ezazze kati nga city eya Masaka ng'ate badde district. Kitegeeza nti Masaka ejja kubeera erina MP omukyala ate ne city nayo ng'erina MP. Bwenge yali omubaka mu parliament. Kino olaba nga numbers gye tulaga ne bw'otunuulira nti administration costs ezigenda okuba nga zeeyongerako vis-a-vis other ekyababaka administration costs teziba nene nnyo but ndowooza nti ababaka baffe tetwandyagadde parliament nene nnyo, that is ku perspective yaffe ng'ekibiina. Naye ababaka tulowooza nti basobola obitunuulira byonna okugeza nti ne constituencies ezasabwa zaali 6 n'okusoba baleeseeko 15 bateekwa okuba nga balina kwe basinzidde ng'ekimu ku byo ze numbers ezo kubanga okwongeza ababaka 6 omulundi gumu nakyo tekiba kyangu. So ndowooza nti ababaka ekintu kino bwe kituuka mu komiti basobola okukitunuulira ne bamanya ki ekisoboka gavumenti kyesobola okuddukanya nakyo ekitasoboka. So much as twagala constituency nyingi but we must reconcile between representation and affordability of that. Nawo kanya balete abakadde kuba bagamba nti NRM esingamu abakadde olusi ba minister Moses Sanji ekyo mulowooza kirowooze NRM abantu abo kyovula boyogera batono ne baggwayo abantu abo oyogera batono ku parliament ya 83% nga ba NRM mu East and Central Africa, actually ne mu Africa Uganda yerina bamemba ba parliament abato abasinga obuto. The average age of an MP mu parliament ya Uganda olwalero bw'obala ffe twayingirira mu parliament mu 2001 aba myaka emito abavubuka abayingira nze nayingira ndi wa myaka 26 we were endangered species nga ne bwosituka okwogera ne ba professor eno lyo baani olwalero actually abakadde they are the endangered species mu parliament nti abavubuka bangi olw'enkola NRM gyezeeteekawo all along nti kati ngaffe twayita mu bukiiko bw'abavubuka teebereza okuva okubeera nga oli chairperson w'abavubuka ku kyalo Ekalagi nobeera chairperson w'abavubuka ku muluka gw'Empwedde nobeera kansala w'abavubuka ku ggombolola ly'e Kasangombe nobeera chairperson w'abavubuka mu district y'e Luweero kakati grooming eyo yonna gy'ofuna bangi tunulira ne cabinet yaffe abantu boogera nti kubanga abakadde gye bali naye nto nnyo Bahonarebo Gwang, Bahonarebo Anite bangi really ababaka abali mu myaka emito. So nze ndowooza nti si kituufu okugamba nti NRM yesinza abakadde ate ffe tetukitunulira mu ngeri ya bibiina but NRM esobozeseza omuvubuka to be inspired and okubanga taking a part mu kukulakulanya eggwanga. Honorable, there is a concern abantu bagamba nti COVID-19 oba lockdown it is politically motivated than a health concern now. Ekyo lwaki tebakibuuze Kenya abafiiriddwa abantu mbadde nkyakuba Honorable omutuukirira omukulu mumugamba nti kuba tuyita mu kibuga kati bw'oyita mu kikuubo bw'ogenda ku nguudo ez'enjawulo Honorable Speaker akyogera ku nagamba nti lwaki tebalifting a lockdown eno than keeping people at suspense kubanga tumanyi nti we are to live with COVID-19 at a time we don't know kuba tujja kubeera nakyo bwe mba mutuukiridde omukulu lwaki temumugamba nti banange twandikoze kubanga kimayika tugenda mutuukirira then abeeko kyetulaba kirala ffe ne tuforming opinion oba kyetuyita public opinion naye nga n'abakugu nabo babaako byebalaba ebyenjawulo. America baatuuka ekiseera ne baggulawo ne bagamba nti ffe tukole ne bagenda ne mu beaches ne bakola ki olwaleero baddamu baggalawo olw'ekizibu ekyo. Waliwo amawulire agafulumye sin tetunaba wekakasa bulungi tulina ministry ya health okonfaminga nti ndibanga waliwo omubaka eyatestinze okubeera positive kakati mu mbeera eyo bwe kibanga ne mu parliament omubaka bw'atestinga positive
kibeera very dangerous kuba ababaka babeera mu bantu all the time. So ekyo kyongera kutugamba nti twenyweze. Tulina omukisa era twebaza pulezidenti waffe atukulembedde bulungi mu nkola eno nti amawanga gonna agatwetoolodde abasinga bafuuyisiza abantu 1,600, 1,800 ze Ethiopia zonna e South Africa abantu eriyo ne bannayuganda nabadde ndaba komitimbagano eriyo munnayuganda eyafudde lwa COVID-19. So fe okuba nti tetunnafunayo muntu afa tekitegeeza nti obulwadde buno tebuliiyo. Ffenna buli munnayuganda tulina to pat ourselves on the back nti olutalo telwali lwa President Museveni yekka, era naye bwe yabadde annyonnyola yagambye nti it was you people okukkiriza nti katukkirize nti obulwadde buno weebuli tulabe engeri gye tubukwasiza bamu. Ate era yenkola ya NRM okuva emabega ne President Museveni nga atukulembera nti ne ku HIV AIDS bwe kityo bwe kyali n'avaayo n'ategeeza eggwanga nti obulwadde bw'amaanyi tulabe engeri gye tubulwanyisa. So nze ndowooza nti abakugu bye batugamba tubigondere. Mpadde ekyokulabirako kya America abakugu bayogera birala ne bannabyabufuzi bayogera birala. Kubikwatagana n'ebyobufuzi yes abakulembeze baffe tujja bagondera bye boogera, naye ate kubikwatagana n'ebyobulamu nakyo tukiwa abakitegeera obulungi. Honorable balabidde kumwe abantu bamwe bakoze ebintu bino ebireka nti ate bideviatinga from the norm gye bali bataddewo ne guidelines ennyini nyini kubanga tewali caution na ngeri nambika nambulukufu kati ekyo nga bwe ngambye nti olwaleero embeera gye tulimu nze ndabawo some level of complacence. Abantu ogamba nti oba ekintu tekiriiyo tewali naye tetwagala tukitunulire bwe kityo ate tugende we twali tuwonye kubanga olwaleero we twogerera tuli ku level 3 stage 3 eya COVID-19. Stage 3 eyo yetegeeza ki nti tulinayo abantu mu communities kuba luli bagamba nti abavudde ebweru then ne tugamba nti waliwo ab'ebimotoka kati olwaleero mu community webanga tusobola okufunayo sporadic cases kiba kitegeeza nti bwe tuva ku stage eyo ate tugenda ku stage eyakuba nti eriyo ebifo bye tugamba nti awo it's a hotspot. So nze nyongera kukubiriza ffenna regardless ebibiina byaffe ffenna tugondere ekintu ekyo. MP rather minister bamwise for an apology at floor of parliament. What is your opinion on that briefly? Minister nze ndowooza kimukakatako okuvaayo. Ekisooka nsiri mwogezi wa minisita wa byabulamu naye ndowooza kimukakatako okuvaayo anyonyole circumstances ezabaddewo. Minister Honorable Ngatuwumba akatale keka then tubagalize deliberations ennungi olunaku lwaleero. Ekisooka njagala okwebaza Salt TV olw'omukisa guno okwogerako ne bannayuganda gwe mutuwadde ate n'okutegeeza bamemba b'NRM nti tubeere bakkakkamu katugende ffe tukole ogwaffe ate n'okusaba nti mu byonna bye tukola ekisooka nti tulabe nga tetufutyanka oba kwegamba nga tugoberera ebiragiro abasawo bye batuwadde, social distancing, face masks, twewale okukwata mu ngalo, omanye akalulu kaffe kabeera ka muliro naye twagala kubasaba tugoberere ekintu ekyo abantu baffe betuwagira bawangule naffe abanoonya akalulu tuwangule ng'ate tuli balamu kubanga opposition ebateddeko tabo ereeta tiimu zikabiri ti Smile bwebamba bayitako ku luno si gwe gusoose bazze nga baziteekawo bulijjo n'olwekyo ffe tuli beeteefuteefu yennajja. Anyhow bwetyo otambudde olunaku olwaleero ntambule ne Eric Sebalamu ate ne Isaac Kyagambiddwa twenza nnyo Honorable Rose Namaya Nsereko olwakadde kootuwadde tugenda kwagaliza ate okutambula okulungi okutuuka mu maka ga President Entebbe tubagaliza okuteesa okulungi ate munaavaayo ne mutubuulira byonna byonna mukkanyiza tujja kwatagana olunaku olw'enkya ate mu Torch Week ku lwa ttiimu yonna tubagaliza akaseera akalungi tubagamba nti musibe bulungi mwerabe.